Ambalamu siza akonsu kila mbili mbili unji. Kali, otawolo kuruwa nile motoka, atelu zembuto. Mbuko mieo, babalo ya Bobi Wine, Anthony Wameli, avudeo na akule mbelamu. Wandikide URA, elabiketi munange. Egeza ukubange ediliza kusonga za emisoro. Obukade bisatu asatu musanvu. Mwebaga Bobi Wine wendo kusasura kumudo keri. Yetika chalandi kuruza UBJ, lukagangaga musanvu. UBF lukagangaga musanvu jie. Munange okusinzira ku Anthony Wameli mbolo jie wandise baga manti URA teinza kuwa bilika musoro gamiyo ni misato wa sato musamfu netuka noko bayi wailiza ambu bari imba ni batata sulo sindi omkulu na aga manti bate kawabu nicho nacho neche takisa waita mbuli mutenda Bobi Wine kutuko kuwa siwe motoka ele balu eno baji wandise nga baina yetu bisatu bibasava biente gendemu ebalu eno yino ya manga biyebanja Wameli ya gamenti baagala URA komiyeo emenyeo ebigambo bya bibatadde ku barua nga bagamba nti Kyagulanyi yalimba URA mpapula ezaweebwayo. Kyagulanyi nga akwasibwa emmotoka eno ziraga nti yasasula URA misolo gya bukadde 98 n'olukalala okuli entege engereka y'emiwendo ekitongole kiko kyasinzidde okuddamu ogereka. Ebintu byasaba baagala ekisooka kya bana URA yagamba njo mkuru ya forging papula ebitu uyaita okufuna emotoka tewali wa mativu kati bagamba nedda memba pala bali nantufu nungamu era sente baziwayo then bagala bas URA steel chuse mugudi yayo balebekenti babalaganti kino twachi bazebwe shiti kilo zezino babagudile milioni 33 musanvu zavude rudawa okulabeka nti bazibanja omukuru Bobi Wine asolo kubanga munange adizibwa motoka ye. So byebyo motoka eno mukimanyi Bobi Wine agamba nti yasondebwa bantu bannayuganda ab'enjawulo okuva ebweru ne wano bebagugulira motoka eno ekunukiriza akawumbi k'esente. Motoka eno yayingira wano bayibadde ebbanga iweze emyezi omukaaga warabu yavayo n'agiraga social media ye otale lubalukawo buto abakulu nga bagamba nti emotoka y'ekinnamagye eno omukulu bagigyewa era awo mwabimanya baatuka n'okugenda mu kkooti nga bagala kubowa motoka eno mpaka oluvannyuma lyagiweemu obuntubulamu emotoka ekolebweko balaba ate ekiddako. So abo ekitobwe kiri agavuddeyo galaga nti alina okuddamu asasula miliyoni 337 era Bobi Wine yagamba nti tebananaga kusonda ssente za motoka eyo wabula kati bakyali mu kkooti bagezeo okubanga bawakanya ekiwandiiko kya URA ekyokubasaba miliyoni 300 nga bagala ssente mpitirivu nnyo ate nga bo baali bakola dde ebyabwe. So bananyeza URA ne bagamba nti tebaagala URA ekozese bunafu bw'abakozi baayo ate ebizibu bina bina n'emisolo egibinike Bobi Wine obwo kitegedde bulungi kale no kyekyo nze wasoma ne mwebanyo obwanga mutukubeja.